Chicho inzo kubanga oyogera ku Uncle Kato naddala mu byokuyiga oli waba wakumanya obulamu bwe nga bwe bubadde obulamu bwe obulamu abadde musajja ali fitalimba nnyo kibi akyogera direct n'ekirungi ate nga mulungi nnyo ayina empisa ayina okwagala nze kunze abadde n'okwagala okwaddala tannimbangako abadde ne laavu eyalala n'abantu ab'enjawulo era wano abe mushibi n'abalala so ebintu bisoka ebintu bikyatambula bulungi n'abakalungizibwa nnaku omusanvu baali basuubira nti Uncle Kato agenda kwesibwako mu parliament naye pulezidenti yayisa etteeka ne babatulamu batuwabuddemu honorable n'agamba nti kati tukyavaawo naye ng'ate abakulu bajja kujja abaki aba gavumenti bajja kujja babeerewo kati ffe enteekateeka yawano ajja kujjako wano sina kiri asabirewoko ate agendeko ne church era bamusabire kyenakategeeraku agendeko ne church bamusabire era ate tumutwaleko ne ku national theatre era tumulabeko erise vanyuma ate ndowooza ku lunaku lwesinaa kutegeerera bulungi nga mutwale ku Masaka Road bayitawo batya nkozi agalamizibwe ku bijja byajjajjaawe byabajjajjaabe kikyojjukira ku onebo katonza bingi babadde wanjawulo kisawa abadde akujjukiza omujjukire kale atitweyanza nnyo kagene maasomenteeka njawulo kitalo nnyo ekyamukadde wa Kato lubwama mukama waffe yatugudde ku maaso allah yamujuludde ekiro ekikosezo olwayesawa mukaaga fetwategedde musanvu naye kuba twategedde tukyalina wakati wano tuli makaage tuli mulumbe wakuziikibwa ndooza munaku musanvu okuva kati atuuliza obandaba yinza okubalamu kubanga yagamba 7 days mukyokwe kuli okulinda abaana ba bali ebweru bajje bamuzikeko bamukulekerise vanyuma yagamba okumukubira band music nga tuselebratinga obulamu bwe naye nga atumye nnyo yafudde heart attack yinza okugamba naye nga tuli mukunyolwa tusanyuka n'oyo atukungubagirako ngaate woleeta obuyambi kubanga ayinaku musanvu siki sintono tujja mutwako ne ku national theatre era nga tulyongera okukungubaga n'abantu baffe abalala banaabaagadde okujja obulamu bwe obwomanyiiko obulamu bwe butya obulamu obulamu bwe bwe mbadde nabuye bwadde bwa mugaso nnyo nga kwekuli okunjigiriza webaliyo ennyimba kwekuli okunjigiriza webazannya emizannyo kwekuli okunjigiriza okupafominga ngo okwakitinga nezaba ebyo byenaligambye kukirigi kiri bwe kityo abadde mulungi nnyo bwakujwa abadde amwagalake ayagala ebirungi bye kitegeke abadde mulungi tabadde namubi infact tabadde mubi era nensaba abo bambi eyasobya nga yabanyiriza mu musonyi okuba kati kano akadde kaali mukazibu kakukola ki kakusaba allah amusaasire ebyamusobako kitalo nnyo ekyakato lubwama kitalo tetusigadde kyekimu ne tusaba allah amulamuze kisa abasigaddewo mu art industry biki bye bayinza okuba nga bayigira ku bulamu bwa akokato akato bingi kati otuyigiramu okuyamba okitegedde okuyamba abalala tuyigiramu okweyisa obulungi mu bantu tukweyisa bingi okubeera creative obutalemera ku mulimu gumu abadde omuwulira mu kuzannya mu kuyimba mu zino tv mu ya politics yonna yes ate nga mpa advices nyingi nnyonnyonnyo leki wano leki wali yomba nti abayimba nga mukubirako nyatulumiddwa nnyo bange kitalo nnyo ekyamukubirako